wetwogerera kati ndaba abantu mu butuufu bwe kibanga kutandika kujjuza St. Mary's Kitende abantu bazze mu bungi bakyayingira wanseri gye bali ku mulyango abayingira ekisaawe bakiyingidde n'abakyali wano mu lujja lw'ekisaawe nga bw'oyinza okulengera kamera eyo bwekulengeza abantu we bali mu bungi muganda wange Ssebunya kyenyinza okukakasa abantu bo tewali kubuusabuusa balina okujjuza St. Mary's Stadium Kitende. Oh, by no could use us in the Toyanzis and your Toyanze Gabwana Roger Bogrekana Kuria, era tujja kuba twongera okufuna ebigenda maaso ku St. Mary's Kitende nga twolekera okulaba final ey'amasaza ga Buganda eya 2021 mu Buddu ng'enoonya ekikopo ekyokubiri bw'ekulanga enoonya ekikopo ekisooka mu byafaayo. Tugenda okuyingirako mu nkambi eya bw'ekula tulabe final briefing engeri gyetambula balabye nabo bali mu kwetegekera batunula bali ku final touches balabe ebintu nga bitambula so awo wolaba Makerere we wali team ya bw'ekula ya Suze era twagala okulaba ku briefing yabwe engeri gyetambula twagala okugira bw'etambula then wali Entebbe Road engoma zivuga embutu zivuga abantu basanyufu balinda omutanda Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda agenda okuyita nga asimye okugalawo empaka ez'amasaza ag'2021 mugumu tujja kuba twongera okufuna ebisingawo naye nga mu studios of course tulimu ne bwambale Francisco tulimu ne bwana Bogere Brazilian bagenda okwera nga bakutwala maaso n'omupiira guno ogw'empaka ez'amasaza tujja kuba tutandika n'omupiira ogw'okulonda akakwata ekyokusatu wali ku saawa mukaaga then bwe tunaagumaliriza tulinde omupiira guli ogwakasa mmeme Buddu ng'enoonya ekikopo ne bw'ekulanga enoonya ekikopo wano ku BBS Telefinal. Njagala bendi nawo mu studios bakubuuzeeko ate tutandika okusonjola mpola mpola ebigera maaso mu final ey'amasaza. Bwambali, oliwe Bulemeezi. Yes. Bulemeezi yemu kweze ziriyo. Kituufu ekyo. Ndiwe Bulemeezi sijja kulonda ludda kuziri mu final kulorede Bulemeezi gyeri tesamba final niye gina kuba n'ekifo ekyokusatu. Njia kusigala nga achari muna ule meza jude. Singa busire vande kumpimpi au kubanga nakulida kee busiro. Atena chadono mwenkolela. Elaru mwensula. So, binji nyo. Angayi wakulaze, namu yora kutimbe gwarina fe. Namu nji uomu ntu achakuru kukufaji ya vude. Ule nebu ya. Abamu siba saza, siba masaza gana gali kufaino. Nibaga nange tuliwa weru. Nange kangede kwa tuwa kabamuchi mumbugano. Nange kangede kwe weru. Ngende ntwale ko muntu wange era babalese abantu bazira abantu babwe na ye mama uno mwana anga mukezeza kakati ebyo kula no kunyobe nachi je biri aho ku mulira obutyo bwedembe je uli wali ku St. Mary's Stadium bagenze so tuli basanyufu nnyo nti atena te empake za bazituse ku final checho ekikole njawulo ya basaza ndi gote gali ko mwate basamba ni waita omwezi mulaba nga final tena kola chi tena tuka kubanga lwa bali balese ku muzi final nga mujikanda aliliza ko fo badichi oyagala tujisambe nga ti tuwagala kumala kujetegekera bulungi nyo ero lu mafanyu malo jetegekera bulungi nyini muna asima enaku zo mwezi nga 5 olwale ero tubireyo zizanyu oluna olugwe tumanyani yakutecho kusatu ani amalide muchokubiri obeli yogo baddamo kuba ku final ndalo munyiri yo bakuba ku final babo kuba ku final we kula bayizo kudda moji kuba ku final kuba baji kuba mu 2012 aha kati no munala bayizo muddamu so ye tulinzo okulaba ninga tuli basanyufu nyonti abantu mujumbide mwe bale kujja bobatu wafunye ticket te weta ndalagenda yeyo kutabula ate era bila ku BBS Telefinal bila kufitukira chikutusa ngalo tandikide wano era munno mugambi nti chiri live Bwana Bogre Brazilian njagala umpise mu kiro ekyolekera final. Okusookera njagala kwebaza abalabi ba BBS bonna bebali kubeerawo okuba amasaza gye gatandikira okutuuka onaku olwaleero. Ekyamazima ndoza abantu bafunye akadde akamala okwetekera empiira gyombi egyo onaku olwaleero kubanga engeri gye badde batubuuzaamu ku media platforms ez'enjawulo tickets tuzijjawa, emijoozi gya Buddu givaawa, egya bw'ekula givaawa, olaba nti abantu badde beesunze nga babuuza emabega eri nga tebanna kunfaminga date nyanga 5 era babuuza nga ebibuuzo yaddi so ndoza nti baddeko akadde akamala abawagizi ku side y'abawagizi nti okubanga beetegeka ekimala then ne ngenzengeza okuzuuka ku makya saawa ngemu kitundu nga neku social media ez'enjawulo olabira ddala ng'abantu olredi abamu bayingidde ekisaawe abalala bagenda efaananyi gy'ebiri kitegeeza nti byemu yeetegese bulungi nnyo then
ekira kyenda byemu konti ino tournament badde nyuvu nyo ekyenya uli kibadde onti abantu bafunye chance jya bakeje jya tandikira paka okutuka ku final jibage okonako violent tubadde njeru olokongwe kwete okwetangira tangi okwetangira obulwadde obwa COVID-19 nibo kibandi final baga kubanga bagira bako butafana ko neri yasembayo ndoza nyo kigira ku follow mpira umpira guno munyu venue nti mpira jo mbayira wintu mpira gunyu manya abagizinga basemeda ama team gawe so kwange ndoza naka de ku matimu genyini agasamba ana gacha ali mu paka zino nti era nga bafunya kadde akamala a friends bade bazisama tuzulira ku bisaye byenja bulo abamba genze ko ne masinzizo nibabiranga basabiddwa so ndoza nti ama team gonna anagona ko ayogali set kubanga sambo mpira bwambale bichi kuzino team njyo inzo kujukira ngati zina ja kufaina ya ekisokera dala budwe yujula ba yali nando za olugendo olunzo kanti rwali rwangu nnyo mu mipira ejimu josubira nti abazanyi bali ngabwezo kanti wanedlo kana kama kuchia coach wali yeni batani sena coach sali yes baba sudimo welinya okay twaso kabamwe roza nti tewabe okulwalira obuyinza awo ono bamundese ko kola chi naye mungeri yechikuru nyo omulenzi sali yagumi kizalagane de ono mukuru munange nino kola naye nibakwasaganya team ne sambe ekintu chawe ne chiwawanya kakananga tuse ku final uchali chikuru nyo abamuleta coach mu wakati awo ngolo bamulonzedda nakole ntondo kampiona ne kola chi ne chankarana ne chibudu ya chikwata bulungi ekyo kubiri nti akagapo kano ke baba wandi bamwalo kuita kumutendera we guti munyweza muko kunati era abatendi saba singa nganyongere kuchabuddu era yakikola bulungi yayongera mberoza tibasobola jongera iwo chi mumaso era libajitusa chali chikuru so ne performance yaba zanyabamu kuluno jazz number 5 ya Vichal Dundu bwataya kabulungi nyo ate bagaganga banu ba Bruno Bunyaga Nibestura ni walabi kanti mutimu mubamo mtu askrachi askratimu kavuma mavini urusi ya belanga up and down yeah. Ni final mpire jimu na arabi kaburunji nyo kurose zila kisa naziteka huu kwa kananga timu yetuse wekozechi wetuse ni mubaka mwenyini ya conceding agoro wakila wabifunza ampora ampora no kuda mgemu so timu niba ntibade balanced kutimu ya wekula omulenzi noza magic eja kubira nyuku coach wayo coach yali walo profile yali wa profile nini nyo wakandi ya Frank huyu agenda ine chintu cha zimba nga bamwogera ko nga ajirira obuchi obujirizi kuba siga anti bali wa mulekonti awangule chikopo nga bakiwi betwala bakuwa no tuzitula babani baba na bali gomba nga bakandi gundi yali gomba natwala chi chikopo kakati yes kakati yeza zimbe chintu chi abalenzi bwaba kumakuma bwabaleta abakoze mpise ndibwa abawumuzamu ukakananga sibu batamubula abafudde nsonga Isaac Musima amufudde nsonga Shafiki kalinzu kalabanga katuni aka wadu wa captain team kajifudde nsonga baina kavuka bakaita Muhammad Nsereko kambi bwe kati nisi bona ko kazibu nnyo kalinge kufuru kufuru kirabanga ujiteka kulujao lina kila no dugula so ayingi lija kutobulenzi bwe nabo kwasaganya bulungi nnyo ni busambe ekintu ne kivayo bulungi labo tuogerera wano obizu ganti aina top scorer aina bagoberira ngo ngovude ku top scorer msima tamubula na yamu lina abagoberide nti bakute ekintu bachi tusiza ku level ekanga nokka ngo kandi timakwali ekikopo kuga mukira bandoza ndi bali ku muntu munene wa abudu ne iba kandi ngo lino ja sambye tatwalirawe ekikopo so wizo kandi timu zombi zina challenges zisemu ninga te zisemu timu kubanga lyo kugandi busiroteli ku final Uriyo chikugamba bwa indi chagwe teri ku final kukumanyi ndi bulemezi teri ku final kumanyi geza alina chikulaga ndi abali ku final baba de one chiri magiko obe chinja uruche bakoze bwana Brogan Brazilian abo tunula team zombi olugendo lwazo paka ku final ebizibu nebirungi okusokera dala gana matimu gasinkana mu kibinja chechimu era mpya twagubawo anugwagwa 22 abajukira nti budu ne kuwe kuwe bali basinkana mu kibinja budu yavanko mabega nebe rangi gatta ne buli gwali gwa kibinja amatimu gali jukira nti tuli bade ku kapete njeru iranga wawa wako okwegamba ngira gamba mumbere yo butemanya
ntibali besanganuzo nga balinga abegudde ko bogwe naye ku mirundi guno buli mwadda alaba games za munne buli mwadda abempya jamu ne jo mu kibinja oyo yakulira akachika akatestes kama saza chairman seje ngo Suleiman so ndoza nyo nti ngoje ko gwe kibinja gwa 22 guna to go fine gende kwa gwanja ulo nyo tuka kwa game gende ku birenja uyo buli mwaga ku biranga ngwa chikopona ko lwa lero buwe kula tushogide ko kondi 2010 bibaji kwa mu final buddu ino final yabo yakuta miaka musanvu nebo tujya kwezi zuba sambi nyema biga bade bakubwa bade bawangde ke muyoka babadde ne ndoza ne buddu kupanga ngabambaye bakije konti ba batakane and sali irandu za basambi abasingo almost 7 ngama 15 kuri 10 basambi and sali yajja nabo then kati boge steven najja mu ruvanyi mateba de nkola yinti kubudde bise bisingo abadde ajja yingira ngo ready wali wakuze cha daba tambuzako ne kebele final yige bangwa 2016 se yatandikiraho ne ndaje yatani kandi bamukube yase yatani kusa dajja na yewa mukakadde nagina ngayingiza mu boli ya BBS style iye yo mpira timu negena ngechuka so Nuzi tutu semu faino nga timu zombizi chuse nyonyonyonyo. Buwe kula, baina kocho muku batendi sabata abaji abali no wongu mpilo kwe chikecha wa gure nyo. Kupanga, ngojieko na masaza gano. Zimbade toka gondi. Ngojieko kubusuju masaza gano. Aha, ngojieke chifana choko zanti adenyo mpilo kwa avu kaba toku. Roja ya nti, bichi bichi. Na yaba dati nikamu regional league, timu ya Mpala Hill. Nebo laba Mpala Hill. Engage sama mti. Atina alikone Super Division. Yes. Iye coach. Kutimia Bright Stars. Yeah. So mlindo ye coach ndo za soko kuloza nti. So ketu loza kucha safety. Then goal zijia kuilanga zijia. Aba jia kulumba bilenga kutiba. Na ya soko kuloza nyu kucho kwe galida. Kwa anga bade ndaba. Nego tunja kutunizwani ya umu Uganda Cup. Aba Mpala Hill. Nti babanga jia mpro line. Kupenalties. Na jia mu katida. Kupenalties. UPDF ya mujimu ya Super Division. Nga nendia ulumba sa mtoji laba nyo. Ya mkutude muda chika chenda musatu. So ndo za chika kuhiga nyo nti buduwa ino kwa ngadeba analizi. Bako nani analisis kumpira jia coach on jia da samba. Usaza kuka kuka ni klabu ili jatika ya Mpala Hill. So Francis ndo za nyo nti abasambi evo gedeko kuna dolgo wa utevi. Tambula isma. Baino musambi abla maiko akuba wakati. Baino musambi go kipo nyangu. Gola jikuwa tango la Benjamin Mendi bine vyo kuyiwa uomo vili. So kwa hangi ndo za faina gende kufuza budu ivuza vyo njonyo. Baino pressure ndo za tuji yange linyo kutasazari ya budu ino. Tiyanuta basi ngonyo wada nyo chances zoku wangula. Na inga gani tifaina veda faino. Samba Uganda baile bebamu, enja ulo ntono nyondo za bila motivation na vili omu wa wali. Nti, uinzo kwe sangu msambia kupa alimu Super Division. No leto msambia imi Big League, chama zima kuna kuru, nge enja ulo inzo kubula. Ne motivation ene okumute kama uvoli ya mtensi ya gakumile nga akola. Tutunulia ku game endala erio. Olugendo lwa Bulemezi, olugendo lwa Maokota. Azizimu kwezo timu izaja mumpakazi na unga wewa favorite. Anaye kumunu niguna wagi na kuzanya.